nawe to sagira ku bintu byabalala, uliyo musajja bamu ku binyondoze e bazali abiri. Bazaku musongee mm. tumanye ebinyiza abantu. Nti ennyondozi nnyiza evanizi. Ko sibazi munyiza naye yandi kikoledawo. Aah. Azi atachi kula. Yese zimunyiza. Naye ono yakura ganti bimunyiza tabiyaga. Tumanye ebinyiza abantu omulambo je kutambula tugende ku eya kubiri namakula aja hamuza mu banamawurire. Katufune clip eyo. Ah atendize ko miss coach. Yes, I attended some. Okay

bambi mwebala nnyo kujja konsetyanga firstofal mwebala okubeerawo mwebala kusuportinga mani of you munyambye ad promoting era kitwala nti mukoze omulimu munene nnyo ku nambe ze tubadde nazo wano bantu batudde nebanyumirwa mukoze omulimu gwamaanyi mwebala nnyo mwebaireddalaulukutawasanga golda

omuntu abeera ne rit eri munne namakula njagala ombulira we yakoze bubi ki n okugjawo bbaawe kosatiewedde balina okgenda ewaka abbaawe araba bamwezinzeko bangi bawe alina emyaka emikago adebasibidde wo mukatebe yakoze kabiki awo mwamy amuza yonna bobagoli bobandaba muganda wange ngenda kusaba buli omu amanye ekifo kye genda kwewolaku bigambo byona lebobeti namboze byeyagambye nti nga bwe tutagenda kulaba reema ngaazze mu ddwaliro lyo ngaatadde wali akatebayimbiramu abalwadde naawe titukusuubira musyoze kubaako byotangaaza ggwanga on behalf of rema namakura the artist tutegeraana kusi eyo hamuza biri byeyawuuba mu kwanjula eyyegwali mukolo gwabwe naye hamuza inviting abamawulire muno enya abamawulire badde bamubuuza ebibuzo simanya amuza yeyainvitin abamawulire nti enyingira gyayingiramu ayingiranga munabyabufuzi enetala gyetala kusho yetalanga ln amuza yayingidde nga remayakayimbakenyimbazndaah wonna o banabamawulire bwe bajja nga gwe hamuza rema tayagala oyogere nabamawulire kuba teyesiga bikibyogenda kwogera eaberaebye brifing ewaka mubyebrifinnti munayinze gwowasizza ndi muyimbi because gamba dokita owamawulire bwajja webuze aba kati ba abamawulire bamubuuzangani nti nga bawani gwe mulimu gwakolaawarema kyekimubeza bawa, mumawulire yes. bawarema mm. kakati bwoba bawarema tofuka mogezi mwogezi wa reema artist abamawulire bwe bajja nebakubuuza nti waiwama kino nekiroagamba ensonga ezo mukyala wange yemuyimbi mumulindaye mumubuuz oemwagala omubuuza naye nze awedo okujyako nga mumbuuza bya medicine bumalirizaolbagambe nti mukala wage bwanaja nyeekikusikambuzawo mubamawulire kuba oge bawadde attension oyagala ku ares ngaegwanga azh bigenda umubuuzibwa yaze tabimanyi alinanamawulire gwe yayise nti jange ombuuze amawulire babadde babuuza ebibuzo byabadde bingi si ekyo kyokka nt wogera kurema ebibuzo biba bingi konsat ogira byotya oktgoktegerebintu ngebyobyakonsat nokwebaza abantu bksibwaobawagida amakula obawagi lwema yakikozedde eri ku stegi natwebaza ontopoovu kutwebaza ku stegi nakwyita nokwyita obeko kyogamba nensoninokwata nkazidlbitbo e bsavuwaza nnyo tukitwale nti golda muyimbi efkogenze kukonsatyamukalawo kubaolina okubaawo nomwani w'omuntu ogenze kubeerawo ne bakubuuza tosobola kwebaza bantu kulwamukyalawookiookwebaza bant akikola osobola okukikola singa oba ogambiddwa oba ngaookwebaza abantu rweema yakikoze 1 reema n'kola n'ekirala zekyansitudde mu show kwekugamba kapitehamuza jja ababuuzeeko najja nakwata omuzindalo kustg n'tubuuzako n'twebaza okujja kaka ja abamawulire bazze wano okulokuba gweobagala simanyieagenda kwesimbawoabmawlire bwe polisi eberabw era omuntu yenna ali eyo ngoli muganda wa celebrity oli mwanyina oli bawe oli mukyalawewatev kyona kyoli gyali bwebakubiranga essimu nebakubuuza ebimukwatako odamu thenan ni mujja bibuuza muganda wange mujja bibuuza mukulu wange kuba gwe tomanyi biki byogenda kwogera tutegeragano oja tandika okwogera ebintu ebinakuteeka mukaguli maaso eyo kubae toli expetedowooza ku nsonga eyo ebibuuzo bino birina kuddibwamu engeri gye bibuuziddwamu nti ekibuzo kiba kisaanidde obanga osobola okukiddamu okiddamu because bannamawulire bazze si gobayise bakubuuza siga ebibuzo bibera sensitive nnyo nga byetagisa namakula awo osobola batwala eri namakula nti banange mubuuze enamakula naye kbukaa yabaddamusikawo eib ensonga yenomanyiwak tukolebwe kwe fkta namakulu aze asiseewo hamuza hamuza alemeddewo amugambye nti nze njaakwogera nabannamawulire ekyo kyandibadde kitya kakati eyo teyandibaddeani isen hamuza ekimujgisa mubamawulire lwemateyekakasa bikiba hamuza byagenda kwogera hamuza ensobi jakola Kwe kugoyinga against the briefing, Watu kwa ba ina briefing konga, ba okwe wasa. Tize zebamukolako nga bagenda okwewasa tizendi serebu kino the do's and the dant and some of the don'ts, kwe kwekwogera mu maudi. because you don't know what use tutegeeragane kisobola okuteeka ku kalabba kakati rwema ali ku stage alaba omukulu ava ku mateeka kabadde mweres banamawulir nayita banamawulire mujebanange njagala kwogerako erinonabamawulire bwebazze nbajja nmiguwa nebasibirawo amuza katebe nebamugatujja kubwandi baddee tosbola kuva mukifo nga waliwo abant bagala okwogera nwina namakula akimanyi nti owa oliawo ebigambo byebayinzaokumubyina obikoleramu ensobi ayina kujja najjawo baaweenayebawe ekyo talina kimanya nti asobola okkola ensobiyejewo yetategeera mubumpi py otugamba amuza tategeera ntiasobola okukola ensobi nsaba buli ali eyo nga olina ebintu byotaagala basaagireko nawe manya layinizo wezikoma ate namakura pla kiro kigenda kubawo so zonna nayo embalala neyawa era ojasangayo abantu abalekanakenzo so just sin gwe bajeeka atension sin bwana hambuza tudeyo obuli omu mukifo kye waliwo orehema mama w'abaana waliwo rehema mukyalawo